Omanye ennaku zino waliwo engombe egamba nti omuntu atakwagala oba omulaba kakati naawe ensamba munange ke kaseera obeere nga weenoonya era nakato omujjire eddala mu bulamu bwo kubanga omwesibyeko okoze buli kimu kyonna nakato aba agaanye okubanga akolaki ng'atereera njagala nkubuulire ggwe omukyala ali eyo waba oyagala omwami wo waliwo ebintu ebitasobola kulekesaawo omusajja especially ng'omwami oyo abadde akulabirira. Omwami oyo ng'abadde akuwa buli kimu kubanga njagala nkubuulire nti osobola okubeera ne smart wire ne smart lukebe naye nga talina kintu kyonna kyasobola kuteeka on the table. Naye bw'okizuula nti omwami wange kale alina ekizibu bwe kiti tuula wansi omugambe nti munnange ensamba olina ekizibu bwe kiti oba mutaka wo takola bulungi oba obudakiika omala akadakiika kamu nze nga nze ng'omuntu bikola ki binyiiza naye mbadde ensaba oba otrayingeko okwo ku mulondo oba ogaayeko okwo ku mwanyi tulabe oba binaakukolera we biba bigaanye tunoonyeeko okwo ku ddagala erya habo kubanga njagala nkubuulire ennaku zino eddagala lya habo gyeriri omwami waaba abadde nga mutaka wetakola ng'asobola okuba ng'addamu ng'akola njagala nkubuulire nti nze nalina mukwano gwange omu yali ku kyeyo ng'akolera eyo Jordan naye yagenda okutuuka e Uganda boyfriend yamusanga ku online naye nga mutaka we munnange takola nga mutaka we tayina saluti yonna gy'akola ki gy'akola bati omuwala n'agamba omusajja wange mwagala ŋŋenda kuba nga nkola atya omukakati n'abuuzabuuzaako awo ne bamugamba nti ekifo ky'okulekawo omusajja wo ate ng'aba kwagala munoonyeze eddagala natandika okubanga amunoonyeze eddagala impola mpola omusajja yagenda akufuna power impola mpola ngenga omusajja yali yatuuka n'ekiseera nga kale nga n'ebyabakazi abitya era omukazi ono we yamulaba yagamba nti kiya kati naawe kirabika ogenda kubanga ondekawo naye omuwala yanoonyeza bbawe eddagala so ey'ensonga tekulemesa kubeera naki napata naawo naye nga mbanjulira aba trust events olina okukyala olina embaga olina okwanjula weekwata aba trust events bakukolera omukolo ogugenda okusigala mu byafaayo balina decoration omulungi balina abafumbi abalungi balina aboogezi abalungi abaweesa omukolo gwo ekitiibwa abatagenda kubanga bakuswaza ate mu mbeera yonna ey'obudde bo babeera babyetegekedde ng'engeri gye tugenda mu rain season oba engeri gye twagitandise beekwate bakukolera omukolo gwo oleme kubanga weeraliikirira ate munnange ebisooto abagenyi bange ebyaba trust events babimala kuba ku namba y'essimu 0744-21-36-45 osobole okuba ng'oyogerezeganya naba trust events basobole okuba nga bakukolera omukolo era nenkwanjulira nekwanjulira customer care agenda kubeera live ku stage awo ng'ennaku z'omwezi 25 ku Christmas Day ku Maria Flow e Masaka okuyingira 1,200 ate ku Boxing Day boolekere ku New Club Obligato okuyingira 1,400 ate ng'ennaku z'omwezi 31 boolekere ku Nana Hotel e Rukaya okuyingira 1,200 ate ng'ennaku z'omwezi 1 January 2025 boolekere awo ku Eden City emitiyana okuyingira 1,200 tell a friend to tell a friend it customer care agenda kubeera live ku stage eyo nga tuvuddeyo tuzze ew'omwana ow'obuwala nakato ali mu kugamba bbaawe nti ne w'onooba ondeseewo n'omusajja n'omukazi omulala gw'ojja okuba ng'ofuna naye ajja kulekawo kuba olemeddwa okuba ng'omanya ekizibu kyo olowooza bw'oba oyagala ppatanaawo oba tomugamba ekizibu ky'ayina zenno ngamba abantu bwemuba nga mwagalana beera openi eri boyfriend wo beera openi eri mukyala wo omugambe nti naye munnange sweetheart okusinziira engeri gy'olimu oba toyina lusozi namazzi wabeerayo eddagala ly'olusozi namazzi thani okugamba nti ogenda kulekawo bulesi mukyala wo ate era n'omukyala naawe kennyini ekifo ky'okulekawo bbaawo waliyo eddagala erisobola okuba nga limutereeza
Enaku zino waliwo eddagala lye baleeta ng'omusajja ne waba abadde akola ddakiika emu nga waba linywedde nga liri habo nga teririna buzibu bwonna zo liri expensive muko. Naye ng'ate omusajja ajja kulastinga atwale like for 7 minutes gw'omukyala era ky'ogamba nti oba tojja kubanga owulira. So waliwo obuntu obutalina kubanga bukulesaawo omwami wo. Naye nze nga nze ng'omuntu ngenda kugamba nti Nakato ajja kwejjusa lwaki yeekyangidde ku nsamba. Lwaki abadde ayisa bubi nsamba? Naye thank God nti nsamba ategedde omukyala gw'abadde alina, ategedde omukyala gw'abadde agenda okubanga awasa, talina mpisa, yeemanyi. Ngenda kugamba nti nsamba ne wanaaba akuleseewo, naye omuntu oyo gw'onooba ofunye wonooba teweetereezezza omulala nga tokyusizza gayisa go, Nakato ojja kubeera wekka. Nyinga baka ise de Neighbour era nkasangibwa ku Trust FM's wano tubeera ku reviews and reactions. Eyo nga tuvuddeyo nabagamba nti mu nsonga z'abaagalana tosaayo kikyo. Era ne nkugamba nti abantu abo bwe babeera baddinganye gwe abeera omubi. Era ne nkugamba nti ebigambo by'oyogera okakasa bulungi nti omusajja oyo bwe banaaba bamaze okubanga baddingana onoobeera muntu mulungi eri maaso gaabwe. Kaakati kye kino era yali akola. Era yateeka nnyo omumwa gwe gutalina kubanga gubeera. Yes, Salonga ayinza okuba ye yali alina obuzibu. Naye ngenda kugamba nti waliwo ebintu ebimu by'oba olina okubanga oyogera. Naye nga bigenda kuleetera obuzibu ng'omusajja oyo ajja kulaba nti gwe abadde ekizibu mu relationship yaabwe, gwe abadde tabaagaliza kubanga abeerawo. Era waabisanga omusajja akugamba n'okugamba nti oyo mukwano gwe siddamu kubanga mulaba wano, kati nga w'olaba Salongo waafulumizza Era. Naye singa Era zino ensonga yazirekanga mabega n'ataziyingiramu, Salongo yandibadde agamba ono omuwala ye yatugattanga n'okudugattanga, naye omwana ow'obuwala ono ye yagobanga n'omusajja mu makaage. Kati obadde osuubira Salongo okukuwa obugalo? Agambe nti munnange Era weebale nnyo, weebalire ddala, bannange muve mu relationship z'abaagalana. Woba omanyi okyayagala emirembe, ng'okyayagala okuba ng'okwatagana ne mukwano gwo kw'otadde ne bbaawe, mwesonyiwe relationship z'abantu oba bali bayombaganye, tossaayo kikyo, gwe bibeera ebbali. Woba olina by'oyogedde byogere na mukwano gwo ng'omusajja tawulira oba ng'omukazi tawulira, ne baba baddinganye. Bw'oba togenda kubeera buzibu eri bulamu bwabwe, kubanga assuming kati ewakatende tulaba ebintu tebigenda kuba birungi wadde n'akatoni eri ku saidi ey'omwana ow'obuwala Era. Ebintu binaaba byonoonese, anaasobola okubanga akomawo mugana amaka nga ye kennyini yafubutulanga Salongo n'amugamba nti genda amaka sigago, bannange twewalenga nnyo okuteeka emimwa gyaffe we gitalina kubanga gibeera naddala kubaagalana. Omukazi ojja n'ogamba munno n'omugamba nti lwe lwaki tovaayo ewuuyo, omusajja akutulugunya akuyisa bubi, we badde eri mu kisenge ng'amugamba obadde okimanyi nti oli omuwala yangambye tubeere nga twawukana era takunjagaliza, gw'ogenda okulaba ng'okyala ew'omuntu ng'atandika kubanga akulaba bubi, atandika kubanga takunyega. So nga mukyala we yamugambye ebigambo nga bali mu kusinda eyo omukwano, so mulekerawo okubanga mwogera kubaagalana. Waba omanyi oyagala kubeera bulungi, ogende ng'owoomusajja akuwero kaminge, ogende ew'omukazi akuwero kaminge, toteeka mumwa gwe mu relationship etakukwatako. Era nga mwana muwala Irene ogamba otya, mwana muwala Violeta namuju Asmat Zulaika from Iraq, Sara ogamba otya beautiful wa Yesu na yebare, kw'otadde mwana muwala Edith ogamba otya bw'oli Magi ekyegegwa ndiboogeza lejja kimuli Jocelyn namuli Rose watiba maokota ogamba otya Jami Be Madina nina muganza Praise Haula ogamba otya Provia Mbabazi Aisha Mbabazi Nalongo Nakamia Benson ni Kamoga ogamba otya Nabiri Nazifa mwana muwala Nyakato ogamba otya mwana muwala Aneti ne Hadija Emeka Irene Amina Katusime Dorini ogamba otya mwana muwala Kabeja Mariam
Mugamba mutya, mwana muwala Leila e Saudi Arabia kwota debeki. Kansuubira nti muli bulungi baana ba maama, abaana be Saudi Arabia, abe Qatar, abe Dubai, abe Kuwait, abe Iraq, bananga abantu be Uganda mwenna mugamba mutya. Thanks for the support guys. I really do appreciate omukwano gwe mundaga. Ngenda pagamba nti sigutwala for granted. Omukama abampeere birungi byerere. Buli omu byasinga okubanga akola ngayagala kubanga ye Katonda yasinga okumanya buli omu kyayagala bannange I really do guys appreciate. Nono nga tuvuddeyo tuze ku Eric essaawa eno ali mu kubanga alota Alisha era nga Alisha byakola bannange ngenda bagamba nti oba abakyala tugenda kubanga tukolera batya abaami baffe omukama yasinga okumanya obeera n'omukozi ewaka naye nga tomanyi kiki kyakupulaningira n'obeera n'omukozi ewaka nga gw'olowooza nti akola mirimu gye naye nga munnanga ali ku bbaawo ali mu kubanga amulu. Ogenda okulaba omwami wa akyuka, ogenda okulaba omwami wo tomutegeera so ali ku mudagala. Gwe bali mu kubanga bamuliisa, ngenda kugamba nti gwe omukazi waba osanzeewo ewaka omukozi, ngenda kugamba oba kiba kirungi nnyo n'omukyusa, kubanga n'olumu oba tomanyi nti omukozi oyo oba yali yeeyagaddeko okwo n'ebbaawo, omanyifa abakazi tulinamu embeera, ng'osanga like omukozi n'abeera w'ewaka. Nga tomanyi biki byabadde akola oba bbaawo yali amubojjererako oba teyali amubojjererako omuwala n'akuteekako embeera omuwala n'atandika okukola ebintu ndo nze ngenda kugamba nti singa mwana muwala era we yatuuka mugana amaka yagambirawo Eric engeri gye nkomyewo ewaka siina mirimu mingi mbadde nkusaba Alisha tagenda kubeera mu maka gange Alisha akwate ekkubo abeere nga yeeyongerayo kubanga njagala nkubuulira okusigaza obufumbo bwo n'okusigaza omwami wo at least omukozi agenda kubanga kati wano abatalina baana abatali mu nnyumba nti gaggadde omukozi bwaki omukozi yaliwo luli nga katende yabeerawo yekka nga tasobola kubanga yeekolera mirimu naye mwana muwala era wakomawo but still ne musigala n'omukozi omukozi alabika obulungi n'okukusinga gwe n'osigala naye mana inafa ate tulemkenga kuleka temptation maka gaffe feke nnyini tuzisalirenga amagezi nze ngenda kugamba nti ewange sisobola kuleta mukozi omukozi oyo oba gwe mbandeese naleetako okoko omukozi gwali mulundi gumu naye omukozi oyo yali mwana muto nnyo era ng'andererako baana naye mbu ebyo kufumba biki biki nga tabikola era nga wenva ku mulimu bwe nti neefumbira nze nga namugamba fumbira baana bokka mwe kenyini mufumbe yamwe nze nga nkimanyi bulungi ssaawa 10:00 n'enfumbira omwami wange buli kimu era nga kyanjoleza nga tayingira mu kisenge kyange ng'ayoza ngoye ze n'azaabaana na kusiimuula nnyumba naye bannange ffe abakazi tulekera abaami baffe ne basaving abakazi tulekera abakozi ne basaving abaana baffe abaami baffe lwaki tebaaba tulogere kati essaawa eno mwana muwala era yeebuuza baki Eric kyange kiri mukulota ku nze tamanyi nti ali mu kubanga alota ku Alisha omudagala gwe baamuteera musobana nga abakyala tusabire nnyo abaami baffe n'ekyokubiri ewaka we watabeerawo mirimu giri awo ate nga naawe tokola omukozi toyina ky'omwetaaza omukozi mugambe agende we kiba kyetaagisa bamufunire gy'aba alina okubanga akola naye nga tabedde mu makaago mbagala nnyo bantu bange omukama abankuumire abampeera ebirungi byerere.